Wakati mu kaseera ng'omuntu agenze maaso n'okuba nti afiirwako omwagalwa we, oyo gwagenda maaso n'okuba nti natwalanga ekikulu, oyo gwagenda maaso n'okuba nti ayagala nnyo nnyini ddala, omutima kwe gugenda maaso n'okuba nga guwummulira oba nga gugenda maaso n'okuba nga gufunira emirembe. Kabeera kaseera ka kazigizigi era ke kamu ku buseera omuntu wagenda maaso n'okuba nti asuubirira ne sekusuubira yenna aba agenda maaso n'okuba nga atwalanga abantu be, ogenda maaso n'okuba nga basituka ne bagenda maaso n'okuba nga basituka ku lulwe, ne bagenda maaso n'okuba nti bamuwooyawooya, ne bagenda maaso n'okuba nti bamukumaakuma, ate n'atagenda maaso nakuba nti nno abreakinga nnyo ekisusse. Embeera nno yemu kuyagenze maaso n'okuba nga etuuka ku mwana mulenzi wa Amwegaseeko amanyiddwa nga Gravity Omutujju, oluvannyuma lw'okugenda maaso n'okuba nti afiirwako maama we omulungi. Badde gamba nti ebiseera bisingawo olabira abantu bo abagenda maaso n'okuba nti bakwagala, era abo b'obadde oyita mikwano gyo, awo oyinza okumanyira ddala babadde mikwano gyo oba babadde bakulimba. Wabula ate era mu kaseera ke kamu oyinza okuba nga olina b'obadde oyita abalabe bo, ate ogenda maaso n'okuba nga weewuunya nga bagenze maaso n'okuba nga basembera ku mwanjo, ne bagenda maaso n'okuba nga baleeta obubaka obukubudaabuda, n'ogenda maaso n'okuba nti nno bakubeererawo. Ensonga eyo egenze maaso n'okuba nga etuukira ddala ku mwana mulenzi Gravity Omutujju oluvannyuma lw'okuba nti maama yafudde. Ekisinza okuba nga kyewuunyisa kwe kuba nti abamu ku bantu babadde agenda maaso n'okuba nga alima empindi ku mabega, oba babadde alikabwa nango nabo, oba babadde agenda maaso n'okuba nti tebazikwasa, omuli Mikie wine, omuli Bobi wine, be bagenze maaso n'okuba nga basooka okusitukiramu wakati mu bizibu byagenda maaso n'okuba nti naabeeramu. Eddakiika eno wetugenda maaso n'okuba nti no twogerera, era wetugenda maaso n'okuba nga twekaanyiza ensonga. Obubaka bwogenda maaso n'okuba nti olaba ku screen, bubaka obwagenze maaso n'okuba nga buwandiikibwa mwana mulenzi mu kwaya ono nno nga ye Mikie wine, muto wa His Excellency Bobi wine okuva wali mu Sulubada. Mikie wine yagenze maaso n'okuba nga awandiikira mwana mulenzi Gravity Omutujju obubaka obwadde bugamba nti my heart goes out to you and your family in the difficult time. Rest in peace Mama Gravity Omutujju, take heart bro. Mikie wine agenda maaso n'okuba nga agamba nti omutima gwange nguweereza gy'oli Gravity Omutujju wamu ne famire yo mu kaseera akazibu kano kogenda maaso n'okuba nga oyitamu. Nsabira omwoyo gw'omugenzi Maama Gravity Omutujju awumule mirembe, namugamba nti Gravity Omutujju muganda wange genda maaso n'okuba nti oguma nese kuguma yena. Oyo nno obubaka bwadde bwa Mikie wine agenda maaso n'okuba nti abuweereza mwana mulenzi Gravity Omutujju wa Amwegaseeko. Ku screen oyinza okuba nga olabako ekifaananyi si kya Mikie wine, ekya Mikie wine ngenze maaso n'okuba nga nkiteeka bbali, nsenvuddemuko katonotono ate ngenda maaso n'okuba nga nzijako eri principal w'abantu His Excellency Roberto Kyagulanyi Ssentamu, oba oyinza ogenda maaso okuba nga oyita His Excellency Bobi wine. Oluvannyuma lwa byonna gye buvuddeko buli omu abadde akimanyirunye nti omukulu His Excellency Bobi wine alikabwa nango era tagenda maaso nakuba nga azigatta ne mwana mulenzi wa Amwegaseeko, oba oyinza ogenda maaso okuba nga oyita Gravity Omutujju olw'ensonga nti mwana mulenzi Gravity Omutujju wadde akaseera kano kaalimu kazibuzibu, wabula gye buvuddeko kibadde kimanyiddwa lunye nnyini ddala mu mawulire nti abadde agendanga maaso n'okuba nga alumba principal, n'agendanga maaso n'okuba nti amuzoganya wano na wali, era nga n'ekyasembayo kwali kuba nga kulabibwa mwana mulenzi Gravity Omutujju agenda maaso n'okuba nga yeetika ebizimbisibwa nabitwala ku biiki y'omukulu, n'agamba nti wano ayagala kubeera nga ateekawo eddwaliro ligende maaso n'okuba nti liyamba abantu, era Gravity yagenda maaso okuba nga akinoganya bulungi nnyo nnyini ddala nti principal yali tagenze maaso n'okuba nga ayamba abantu wano na wali. So oluvannyuma lw'obubaka obwo ogenda maaso okuba nga busansanyibwa mwana mulenzi Gravity Omutujju, bangi bakirowooleza ddala nti His Excellency Bobi wine yali agenze maaso n'okuba nga afuna obunyiivu obutabangawo, era nti no teyali musanyufu nese kusanyuka yena mu buufu omu oba obulala mukwano gwe ngenda maaso okuba nti olaba eddakiika eno ate ng'ogenda maaso n'okuba nti owuliriza. So gye byagenda maaso n'okuba nga bikira bangi we balabe nga Gravity Omutujju agenze maaso n'okuba nga afuna obuzibu obw'ekika ekyawaggulu, abandi balowoozeza nti nno okusaidi y'ekavule tewagenda maaso okuba nti no wabaako obubaka obuvaayo mu buufu omu oba obulala mukwano gwe ngenda maaso okuba nti olaba ate ng'ogenda maaso okuba nga owuliriza, wabula His Excellency Bobi wine olunaku olwaleero agenze maaso n'okuba nga akola
omukugu Ebbaluwa nagenda maaso n'okuba nga aguweereza mwana mulenzi wa Buyugereso oba gwenza ogenda maaso okuba nga oyita Gravity Omutujju amwandikidde obubaka obadde mu 4040 nagenda maaso n'okuba nga amugamba nti I have learned about the sudden death of Maama Jane Kajoyina, the mother to our brother Gerson Wabuyu, aka Gravity Omutujju. I send my heartfelt condolences to you and your family. May the Lord give you strength to go through this tough time, and may her soul rest in eternal peace. Obubaka obadde buva ewa His Excellency Bobi obadde bugamba nti ngenze maaso n'okuba nga nkimanyaako oba nga nfuna amawulire ag'ennaku ag'ekika ekyawaggulu agakwata ku kufa kwa Maama Jane Kajoyina ono nga ye mukyala azaala muganda wange Gravity oba Gerson Wabuyu Gravity Omutujju. Mpeereza obubaka obw'okusaasira okuva ku mutima gwange eri gwe mwana mulenzi Gravity Omutujju ate era wamu ne famire yo. Nsaba Katonda akugumye oyite mu kiseera kino ekizibu ennyo nnyini ddala omwoyo gwa maama omugenzi. Saba Katonda agulamuze kisa era guwummule mirembe. Bubaka bwa His Excellency Bobi agenze maaso n'okuba nga abukuuta nagenda maaso n'okuba nga abuweereza Gravity Omutujju. His Excellency Bobi nno oluvannyuma lw'okuba nti naakoze obubaka obwo agenze maaso n'okuba nga ateekawo gesture ebadde ennungi ennyo nnyini ddala ate nagenda maaso n'okuba nga akoma kubamu abagenda maaso n'okuba nti no bawagira enkyukakyuka abagenda maaso n'okuba nti banyigira Gravity we yali azooganya His Excellency Bobi His Excellency bw'aweereza obubaka buno bugenze maaso n'okuba nga bukoma ku bonna ababadde batandise okukola videos ezisekerera mwana mulenzi Gravity Omutujju ababadde batandise okuba nga bakola videos ezirumya Gravity Omutujju mu kaseera nga Gravity omuzadde we yagenze maaso n'okuba nti amuva ku maaso. Bangi abaakosebwa olw'ebyo Gravity bye yakola nga bikontana ne struggle babadde bo balowooza nti bafunye mwaganya okubeera nti mwana mulenzi ono naye bamunyigira mu ttoomi olw'ensonga nti yabalumya nabo ne balowooza nti kyekiseera olw'okuba nti afiiriddwa owuwe gw'ayagala ennyo kiseera bagende maaso n'okuba nti no bamulumya. Wabula wano His Excellency Bobi wagenze maaso okuba nga akola obubaka kigenze maaso n'okuba nga kikoma ku buli omu eyabadde atandise okuba nti akola obuvidiyo ate n'alaga nti abo bonna abakoze ebyo tebali paati wabula jasi bo beerimbika bwerimbisi okubeera nti bayisaawo ebyabwe mbufu omu bwabulala. Mukwano gwagenda maaso okuba nti olaba eddakiika eno ate era ng'ogenda maaso okuba nti ompuliriza eddoboozi eritutudde emabegaawo omuzindalo sidala yenze abasidde omusunsize yenze ngenda maaso okuba nga nkuweereza kyoba olina okukola si kirala genda maaso n'okuba nti olikinga vidiyo eno agaliwo omukutu kw'otebenkedde mukwano gwange. Thank you. Weebale nnyo nnyini ddala likinga vidiyo gwe.